Okay, tugana masa tenga tutandika butansi okuva mu Kyota Films Production. Beba kutusaako ssaako ne Duncan Digital Studios. Era nga bonna bategezaako bulungi nnyo. Bikwatagana ne photography. Bo babikolako bulungi nnyo. Ejjembe lya mpanga tuzze na katundu kabeera ka mukaaga. Video mke Musa Uganda. Tutandika butandisi na katundu kaffe ak'omukaaga. Era nga Sam Kapul ye wagenda maaso nakubanga akwezanga kiberu. Ate nga tulina omubeezi Agnes era still akyakwezanga Nakitto. Mwana mulenzi Duncan Kataala akwezanga Jjajja Mpanga. Ate nga Kabuye Kenneth yakwezanga Don Ken. Tutandika butandisi ate nga tugenda maaso. Ronald Omusiru wagenda maaso nakubanga akwezanga Karanda mu firimu yaffe eno. Ate nga Lubega bali ku ddembe. Still akyakwezanga Kawompo. Tutandika butandisi. Mwana mwaki Endo Angel akwezanga Joanna. Ate nga Sebyala Ken akwezanga Don Seki. Tutandika butandisi ate nga tugenda maaso. Mwana Kavuma Maria akwezanga Suzana mu kafirimu kaffe kano akamanyiddwa nga Ejjembe lya Mpanga. Era akatandikibwa omwana mulenzi Duncan Kataala nga woolabira ddala omulambo. Katundu ke tutandise kabeera ka mukaaga. Kakati tugenda kukomekeza ka episode kaffe ak'okutaano. Mwana muwala agenda maaso n'okuba nga annyonnyola boyfriend we ebiri mu maka muno byatategeera. Era oluboozi agenze maaso n'okuba nga alumuteerako, naye ng'ebintu bino baali bamugaana okuba nga abyogera. Era ne bamugamba singa obyogera ojja kufunira bwereere obuzibu. Kaakati yona tumulengera agenda maaso n'okuba nga annyonnyola boyfriend we ebiri mu nju muno. Nali sina kyenywedde, nali naakavambuliri. Era boyfriend we namubuuza oba wali otaddemu nti nali mulamu bulungi nnyo, ate obudde omuntu obw'okumakya ayinza kuba nga yataddemu ddi ekitamiiza kyonna okusinziira ku byannyonnyola. Naye boyfriend we namubuuza yaani nti ye Don Ken. Bosi wange wali awo muvubuka n'atandika okuba nga amugereza kuba boyfriend we amubuuza afaanana atya. Ekiyayi tekibanga kigira ne kiyitako mu kisenge kyo. Tuli mu bintu by'amagezi ole. Anti kati owulidde. Tajjangayo. Tuli mu bintu by'amagezi otandise mboozi za kisiru. Lugavu munene. Munene alinyenkana nga nze era. Saizi ye tuyinza okuba tetwawukana nnyo. Ntine nga twenkana. Asingako ssente naye nga mu saizi tuyinza okuba nga twenkana. Ken. Mumpimpi. Kaakati. Gonnyonnyodde ye Ken. Ne saizi gy'ompadde ekikula. Tobanga Ken gwe mmanyi ng'oyogerako. Weekali awo era bw'oba okasanze tekalabika na sse. Mwana muwala girlfriend n'agenda maaso n'okuba nga amunnyonnyola bulungi nnyo. Naye ng'ono agamba nti ebintu by'oyogera byandibyanga si bipya. Naye nga yagenda maaso n'okuba nga mbiwulirako. Baali baŋŋamba nange nti banyingizeemu. Kubanga oyo Ken tomulaba twasoma ffenna. Kati balina ebintu bye baŋŋamba okuba nga banyingizaamu musaako ne kyali waffe omulala. Naye nze nga mumanyi nti mbasiteredde kale saabiwa nnyo makulu ne mbeera nga ate ensonga ezo saziyingiramu nnyo. Abaana abaali naye twali tusoma ffenna nga baana bato. Kakati bwe baba bakoze emitwe ebifaananako nga bino nga ffe n'obuzigo obutulemye. Tiddemu kyenkusaba kaakati kyegambye nyamba buyambi tontunda ebintu by'eggayo bibeere nga bikoma wano. Gwe atategeera butegeezi kubanga nakunnyonnyola negga nkwagala n'ebyama nino bizibira. Kati bw'olanga omwaka atisiti gwagala kuba kulyamu lukwe gugjeeko anja gwiwako sipagulo ekyo gusayako kireke nti kale. Naye ke mwana muwala agenze maaso n'okuba nga anyumya bibamugano genda maaso n'okuba nga anyumya. Naye nga byo agenze maaso n'okuba nga abinyumizza boyfriend we. Piki y'abaana. Kaakati ogerezeeyo ne piki y'abanno. Naye ati wandinfuniddeyo atisiti omutwalo kuba sirina zigisasula. Genda oyiye. Tonfuniddeyo katwalo naawe nti nja kukutera ku mobile money naye nga nzifunye. Simu namutegeeza eri kumbaata nti tujja kuba tubitetenkanya. Naye neekanakaana okukantabudde butabuzi tekavaako ssente. Kampise kanzambi booziboozi piki y'omuyayi nagipangisiza kankubire Susan ndabe. Kaakati Susan ye bayawukanye bubi nnyo era omuyayi ono yeekaza
kati ng'akwata simu agenda maaso nakubanga amukubira. Badde ndi eno mukundi badde N'olwokuba nti omuwala sitiro era Gaaya akyamwagala ogenda kulwayo byamugamba apiikinga. right. kati kakusange wali mu kafo kaffe kali N'amuwa endagiriro era ayagala musinkana alujjayo n'omutwalo naye teweerabira atisito njiyizeeyo omutwalo kubanga embeera si nnungi. Ogende maaso n'okuba ng'ojja nago. Kwega waliwo abayaayi nga bo bagezi babeesingira ku baana bawala afuna bwamuyiiya n'amugyamu ezi n'amuyisa mu lunaku. Kayini oyo no gwe tulengera. Nati naawe nyiiza nnyo okola nnyo ebinyiiza naawe. naye kennyini olaba naye kennyini neenyiiza Owulidde? nyiiza Nze ekyokunyiiza kyo kiringa kitone ate olaba nange neenyiiza nti ate mu abantu abalala nneme banyiiza. Aya kati naawe olunaku lulabika lulamye kangende mbeere nga nkasisinkana nkaggyemu ekiwayi ekyo kirabika okuba nga kimpisa mu lunaku. Tugenda maaso ate nga tulaka episode kaffe kabeera ka 6 Vijja MK Musa Uganda eno ebeera season 1 naye nga obutundu bwonna tubirina mu MK Videography Uganda ye nga tukolera wamu ne bannaffe abacheta Films Production saako ne Duncan Digital Studios bosobola okuba nga ofuna ku namba y'essimu 0752006225 ate nga tukyetaaga bulungi nnyo n'abazannyi so kati gwe alina ekirooto ekyokuba nga ozannya firimu olina ekirooto kya kuzannya firimu osobola okuba nga otufuna ku namba y'essimu eyo n'obeera ate ng'otuukiriza ekirooto kyo. Tugenda maaso Zabirese mu store. kaakati tudda ku sayidi eno sayidi z'omugagga ono ali erudde eno mukazi naye ebintu bye situnnabitegeera bulungi nnyo kuba talina musajja emirimu gy'akola tetugitegeera bulungi nnyo naye nga akasente weekali anaaba yakafuna atya yazaalibwa buzaalibwa mu ssente yakola bukozi n'afuna ssente oba yasala magezi kubanga afuna ssente kubanga emitendera egyo omuntu yenna alina ssente kwegyo emitendera 3 olina okuba nga olinako omutendera ogumu weetadde wano omala osimula ennyumba ogimalirize n'atandika okuba nga amuwa amateeka agagenda omuyisa mu lunaku. saagala muntu asala kkuba okuyingira mu nju yange awa amateeka oli bw'aba njagala akoma bweru oyira amateeka ago ag'ewaka okiwulira ne bw'aba mugenyi nga njagala bwagazi akome bweru tateekeddwa ayingira mu nju yange. ozo n'oziggale gwe ne bw'olaba nga agezaako obugeza kubanga ayingira n'akalaza empaka ennyumba giggale lwaki awa amateeka gano omugagga ono. Firimu egenda mu maaso ojja kumbulya gye wava firimu egenda mu maaso twagala tugyetegereze bulungi nnyo ate nga nabategeeza nti yo gyekumugenda maaso bingi nnyo betugenda okuba nga tuyiga ate nga tugenda sigala tuginyumirwa. Kaakano tudde wa jjajja mpanga ali eno agenda maaso n'okuba nate nga anoga ku ddagala ly'abazzukulu Yajja. ziba teziri busa Yajja. nga waliwo atuuse Ajja mpanga. waliwo ajja amuyita Joli. Omuzukulu. Wanjajja. Nga yeggwe. waliwo ayagala jjajja mpanga atuuse Jajja ngobadde wa. mu mbuga ya jjajja. Ano ku mutalo otuukayo. Osanze noonyeza bazzukulu ku ddagala. Badde ndi wano ku kyakunoonyeza bazzukulu ddagala otuuse otya wano. Kongozi. Mukongozi yandagiridde kuba essimulala y'ono mwana mulenzi Doniseki. Obugaga kati neeyagala. Mwana mulenzi Doniseki yaani ye mukwano gw'oli Donikeni. Ebintu gwe byatabukako ennaku zino ono ye ebye bitambula bulungi nnyo talina buzibu bwonna. Kati ayiseke wa jjajja mpanga ayagala ki? Manyi. Funyemu okweraliikirira. Kubanga mukwano gwange Ken. agafunyeemu okweraliikirira. Si birungi. Ebintu byatabuseemu. Omulambo gwatandise olabika. Omulambo gwalabise. Omulambo guli gwatugala mu kasenga akatego. Omulambo gwe twateeka mu kasenga akateggulwa gwalabise. Kitegeeza yasobeza busobya bintu. Kuba batosobeza bintu omulambo gwo tekusobola vaayo. Eki alabye omulambo. Ate awusigala akakozi ke wakasike kagulabe akakozi ke waka. Obulala ate. Obuzibu byennyini. Kuba weyasemba okujja wano. Namugamba nti kati agenda kukola bw'ati. bwe yajja n'annyinnyonnyolamu ensonga ze nambu yakyateekeddwa okuba ng'akola era ne muwa n'ebiseera ebigere by'alina okuba ng'akikoleramu. Kati sinnamanya ye yakikola atya. Ebintu kasita olaba bitandise okukyankalana mukitegeeza bibanja musaayi. Y'ensonga lwaki ebintu bikyankalana byagala kunywa biyonta byagala musaayi. Okitegeera? Kiyingidde mulina okakasa nti buli mumala bali. Ekintu kino bw'oba okiyingidde olina okuba ng'okimaliriza.
aye n'okiwa byekyetaaga so saagala mugende maaso nakubanga muteekamu muzannyo otherwise ebintu bigenda kuba bizibu nnyo. levo ate endala ku yooli oli mwana yakabiyingira jejajja levo gyoliko oli yeyabiyingira oluvannyuma onaze yabisookamu namugambya kyovola ye ali ku levo ndala nnyo yaba biliyoniya so kati ebintu ebyo temubiteeka mu lubalaatu. saagala muzannyo mu nsonga zino bintu bijja batabukako. omukozi anti yalabye eddambo liri jajja kati omukozi yeyalabye lwaki omukozi si gwe tuwaayo nga saddaaka ono ekirowoozo kyaleese omukozi kakati oyo omukozi mumuleke jajja mpanga n'akigaana yo bigenda mwekolerako ekyo kyawedde kubanga bigenda mweko byo byennyini keyabirabye bye bigenda omwekolerako ekyo nkikubuulidde ayise mu ngalo maaso eyo saddaaka yalabise otwadde wiiki emu twadde sabiiti emu ensonga ezabe nga akolaki azimaliriza wiiki emu ensonga azimalirize naye nga gwe kyolina omanya awusigalo omukozi keyalabye ebyo nibwo ebintu kyawedde dda just bano ebintu babiteekamu lubalaato byetubagamba okukola si bye bakola bweyambibwako nobanga ebintu bikwatamu ebintu babikola bulungi ensonga lwaki oli stede akasente ko baabaweekali era omuzzukulu ekisawo kyonaasangawo bweza ekigali nakireese dda gwe ekisawo kyosangawo ebintu byawedde kale ndowooza tuneeyongera lindako sooka oleke kuba bwogamba okgenda nina kyesitegedde omukozi ono gwogamba mukazi musajja mukyala munyongera jajja nti jajja nooze nayo namugatirako gwe sinikiriza ebinyo sirika kakati kiriwezo kubanga obuzibu bwalabise dda oyo bwabanga mukazi omukozi oyo kitegeeza buli musajja yenna anaagenda mu maaso n'okubanga amwegattako ye saddaaka yeba saddaaka ambe kati kubanga jajja onyambye kubanga kati envuga esaddaaka obadde otayinza omugira ate si kate ngwe musobi oyo omuwala kati nga womulaba kakati atambulirwamu ejjembe lirimu oyo omuwala mwennyini obuzibu bulabise buli agezaako okubanga yeetaba mu kikolwa kyonna n'oyo omuwala finally oyi yennyininyini yafuuka saddaaka okubyangu olira ebizibu ebiri mu nsi akasajja agezaako yenna yafuuka saddaaka omuwala ye kennyininyini kakati amayembe gatambulira mu ye firimu egenda mu maaso naye kaka episode ketulaba kabeera ka mukaaga still okuva mu MK Videography Uganda ya VGMK Musa Uganda ku noti 7556070746 naye nga tubeeramu n'ekyotera Films Production saako ne bannaffe abadanka Digital Studios wamu ne Moon TV tugenda maaso badde manyini tugenda kujja kakati omutima gunkubye tudda ku miyaayo ono kakati ginaga azza wano ewa mwana muwala naye yatuukira ku nsonga sente azikulembeza nnyo era mwana muwala kimunyiiza okubanga zeraba muntu we naye ate yatuukira ku sente nga tennaba nakubanga amubuuzaako kale mwana muwala naye nekiba nga tekimukola bulungi yadde n'akamu anafunyemu obuzibu tondaba kwanguyiriza ngenda kubuulira okumutwalo bwogumba nja kuwulira kubanga enzaaziemu singa afuna ogwo omutwalo jagguza mufuna at least 3 mu kitono nafunye akalimo kashuwa naye sente sirinaawo nakujja nazo wansuubiza luŋŋamba ojja n'essindi kati otandise okubanga weefuula naawe oŋŋamba bugaye toli sirias aga byakunsuubiza nga totuukiriza bannaye sente zikuggyako munnange gambye sente mbadde siinaawo neewoze bwewozi naye nga zo nzize nazo anti ekisooka kyosembyayo obuzibu bwa Suzan kale wandibadde wakisookesezza ne tubeera nga tetukayana yensonga lwaki nkwagala naye sente zaawe nzikomyewo mankuba naye ngaya akasente neewoze keewole kusasula 10 ku 100% zengenda okuwa wenakuwa emitwalo 5 wenakuwa ekyetaano kyange wakizza oli mukumatiza ku mutwalo lwakuba sinnagukuwa nasanga abaya sente ezo bwe wazimpa banjiribya kale bwe banjiribya sente zagweyo mumwala nange nagenda okutuuka kuba nagenda okukwata mu nsawo nga sente temuli oba okitegeera nenze nkulayi naye nga Suzani anakunkyaya n'abawattima kubanga enjagala gye nkwagalamu nange ngira nenneetya naye ng'omuyaya abembeekereza wali akasente amaze okukazisa mu ngalo awo omukwano guba guzze
Taliko. Ati gwe anakuntya nabeera bubezi wa ttima naye nga nkwagala nnyo Zadi. era nzizeddi sente zakuzza zoddi ndowooza era enkya enkya zino abazizaziza kale naye nga mbadde ku bwangu era mbadde mu sipiidi wondabidde wano kubanga nina byengo babadde banneetaaga mu sipiidi bye bikuntamya ebyanteera munnange bintu ensonga tozinyigiramu amaze ofuna sente ezimuyisa mu lunaku kati awo atema awo aba atema firimu egenda maaso ala ebiseera ebisinga bangi abalina abaagalwa be batyo kiri ku sayidi zombi ng'oli ye akwetaako kasente munaye olumala okukafuna totegeera ne waayise kaakati tuddako ono agenda ozuukuka ng'ebigere byonna alinga eyasuza akabala so genda ab'ebigere kuba omuntu akusangira awo jjukira omuwala ono jjajja mpanga yatugambye okuva we yagenda mu maaso n'okuba nga alaba ebintu biri kati ebintu byennyini bitambulira mu ye ebintu biri mu ye byamuyingira munda amayembe gali mu ye mwennyini ye yennyini yafuuka mayembe eno ensi tugenda maaso ebintu byamutuulamu ye kennyini bintu kakati avaayo oluggi ne lweggula oluggi lweggudde iye bannange oluggi olweggula ani aluggula ng'ate boosi alinga ataliiwo ne lweggala firimu sifa kubinkwata lwaki seesonyiwa bwesonyiwa ensonga zino kubanga nabyennyini biringa ebintabudde kuba sibitegeerako ddala yadde n'akamu firimu egenda maaso firimu mayiti nga yakaana kato bambi konna kanakuwavu kalagira ddala bakasaddaka nga tekaagala firimu egenda maaso firimu egenda mu maaso era nga yo twagala toye kyakuyiga kyekigirimu yo yava bannaffe abakyota films production nga tugenda maaso n'okuba nga twetegereza kakati yono omuwala tumulengera asazeewaze wano ku dayiningi tandise ogenda maaso n'okuba nga atabula akacyayi kaswera kasooka kamuvusa bubiri ennyumba etunu ennyumba firimu muvi ennyumba etunula ennyumba etunula oluswera ne lutabuka oluswera ne lubula bannange kiki kino ennyumba neekuba obukule ennyumba ekigisesa ensekereraani iye sibitegeera kambi esonyiwe naye akakule keeyongedde n'enju eseka ensekereraani iye sooka oleke kuba abaseka bessiraba baliwa banaaba wansi wa mmeeza yenaabaako obuzibu beekwese eno wansi wa mmeeza abansekerera ye lwaki bansekerera ennyumba neeyongera okuba obukule ennyumba neeyongera okuba ng'ekuba obukule inaaba esekereraani omuwala nti bannange bino kansooka embeere nga neetegula byetegule kubanga biyinza obutasoboka omugezi kyayono gwe nja kuba nga neesonyiwa kubanga mayiti esazeeko ku mmeeza waggulu ate nga ya mwana muto bambi ebbujje n'akaana bambi kalaga kali mu nnaku kava tekeeyagalidde kakati kasazeeko kubanga omuwala baagambye ebintu birike yabiraba byadda mu ye yennyini kakati mayiti yasazeeko dda omuwala yeetalaatala mayiti tannagiraba genda okwetegereza bannange neebula
maaso tegalaba bulabi gazzeemu kifu Sirabe. Tindabe. kubanga sirina mpeke zenkozesa nti oba nina obulwadde bwonna nti mpeke sizimirira mbudde. Ennyumba etabuse. Ennyumba etabuse. Siraba. Ndaba bulabi oba siraba ebintu ndowooza birowooze. Kumbe kuwulira amaloboozi. Kubanga nasoose owulira abantu abaseka neebuuza ani gwe basekerera. Kakati ndabye mayiti kiki anti bagaake yabiraba ye kennyini yafuuka byo anti byayingira mu ye. Kale we tunatandikira ka episode kaffe akanabeera ak'omusanvu. Tubaga nnyo. Till then, bye bye. Jembe lyampanga lyafuuka ejjembe. Jembe lyampanga lyafuuka ejjembe. Jembe lyampanga